Omuyimbi afunye akabenje embeera sinungi owa National Unity Platform omulala naye afudde maziga merere okuziika kwa Jeno Eritu Mwine mbikuletedde mu bulambalamba speaker wa parliament Anita Aneta Mongo atabuse munnange ensonga lwaki birindirire mu maaso honorable Twaha Kagabo bulijjo akolera Museveni munnange abaana balese wino ne video ne bazijjayo agonaga singa wawo gobolindirira kuwasha media yugi kwalito setuka ngenda kubanga byonna mbikutusako omoja baliko je mwakeddeo kukola kolu na kuolwa lero kasubire nti byatambudde malidadi sana gwene subscribinga tweyanziza nnyo tweyanzege gwene atana bagena maso oberenga usubscribinga ekigambo ekyo kyolengera mu kala ya red wansawo kyokona ko butelevu ogenda kubanga twega seko nebo ina comment osobola okujitulekera mu comments section aji kabogo za mulombi wa dua era nga akola ku nsonga z'amaka ebyenfuna sako n'endwa de ezitategeerekeka oyagala genda bweru gwa gwanga visa eganye oli bweru naye ngononyo omulimu gubuze mukubire ku namba ze simu ezo zolengera mu kastika wansawo okumanya ebisingawo n'okufuna obujjanjabi video no jimpereka like tweyongereyo mu maso tandise n'omuyimbi fena gwe tumanyi obulungi amanyikiddwa nga Spicy Diana olunaku wa Radio Spicy yabaddeyo n'ekivulu era ng'ekivulu ekyo kyaliko abayimbi bangi era tubadde tukimanyi bulungi nga kyatuuma Masaka Street Jam era nga kyateebwamu ssente omwami amanyikiddwa nga Mutima Entertainment oba tumuyite Jackson Kuka naye nga munnange ebiveeyo biraga nti omwami ono yagaana okusasula Spicy Diana ssente okuzimalayo ate n'amukakokola ki okuyimba era Spicy naye teyamukayanyiza bwatyo n'agenda ku siteji n'amulangira mu maaso g'abantu nti munnange omuntu waba akukoledde mubeere ng'omusasula ssente ze tujjukira bulungi nti omwami oyo Kuka Jackson yaliko promoter w'omuyimbi Jose Kamilioni naye Jose Kamilioni n'amufumula olw'ensonga ze zimu ezo okwagala kulya zamanya ebintu ebyo bintu byennyonnyo ngenda kubanga mubateerako Spicy mu kavidiyo nkomewo tweyongereyo n'amawulire amalala tuze kwa saidi yenu chitalo maziga merere eyaliko minister w'ebibiina by'obwegassi ku mulembe gwa president militant obote owokubiri onalebo iyo na kanyomozi afudde olunaku olwalero ono abadde atawanyizibwa n'ekirwadde kya kansa era nga munnange afiiridde mu ddwaliro ennakasero olunaku olwalero chitalo nnyo chitalo nnyo nnyini ddala olunaku olwalero mazali wa gamama w'omuyimbi wa fehe sawa zino yatuva ku maso the legend Mose Radio munanga abantu bangi balabiddwako nga bamutuwalidde ebirabo abamutuwalidde ku bukeeki nga bamwagaliza amazaalibwa amalungi happy birthday mama atera mu ngeri y'emu olunaku olwalero omuyimbi Cinderella senyo ina ye yazaalibwa olunaku olwalero happy birthday esindi webali kubanga otuuka ku zali wagano amalunji may you age gracefully tukwagaliza amazali wa malunji atenga zo enteka teka zoko sabira omoyo gwa mugenzi Jeno Eritu Mwine munange zawe dedda mukisawe kololo olunakulancha sawa zigenda kubanya je bagenda okubanga batu walawo omulambo gwe ebagusabire nabakungu baziza benjawulo babagenda okubera nga bagusangawo okumukubako eriso eriva nyuma naye nga wetuogerera kati mayiti oba omulambo gwa Jeno Eritu Mwine guli mu makage
agasangibwa e Nakasero era ng'abantu bangi abakungu ab'enjawulo webali mu kumusabira kawo naye ng'olunaku olw'enkya lwe bagenda okumusabira nga eggwanga era mu kisaawe ekkololo naye nga buli kimu kyateredde dda naye nga okumuziika kugenda kuba olunaku olwakubiri era nga gavumenti yagambye tegenda kumutwala mu paliyamenti nga wekize kibeera ku bakungu abalala hono waakutwalibwa kololo abantu bonna gye bagenda okubeera nga bamusanga oluvannyuma atwalibwe ku bijja by'abakadde be agalamizibwe olunaku olw'okubiri abavubuka abo boolengera ku screen y'olunaku olwaleero baalumbye TV stations ez'enjawulo n'ekigendererwa nga baagala Muhoozi Kainerugaba imbu alekulire amagye ajje yesimbewo ku bwa pulezidenti bwa Uganda bagamba bamukooye okumulaba mu magye baagala ajje yesimbe ku bwa pulezidenti kubanga alina potential inayinga zo comments eziri awo ku mukutu ogwa Facebook abaana bayomba wiyombi bagamba ebivubuka bino byetaaga kukuba oba biddemuko ku magezi naye nga kyonna kye kiri ebyebyo ebiri mu maaso social media yo yakutedda omuliro tukimanyi bulungi nti speaker wa parliament Anita Anet Amongo yagenda Vatican okubeera ng'asisinkana omutukuvu upapa naye nga munnange ebifaananyi bye yapostinze wali ku mukutu gwe ogwa Twitter omwana yagenze n'ateekawo comment inagamba bannange Vatican essaawa zino kirabika ewunya kalolaiti munnange speaker yamuzeemu na mugamba nga bw'olaba mukafaananyi ako kenkuteredde waggulu yamugambye bwe nkoma we Uganda ngenda kukunoonya era njagala ombuulire oba nnyoko yangulira kalolaiti gw'ogamba awunya e Vatican munnange kyamunyiziza nnyo naye ng'akantu ako ka screen katalaga waliko mukutu ogwa Facebook abaana bakatambuzizza era nga bakakozeemu jokes ez'enjawulo bambi mukazi watu kyamulumya nnyo naye nga kyonna kye kiri ate nga gavayo wa fake Maika wa muimbi wa amawulire si malungi olunaku olwaleero munnange asimatuse akabenje bwabadde agenda ku an extra concert wali mu bitundu bye Luweero era nga concert eno ebadde eyina kubeerawo ku One Nim Road Beach mu Luweero naye nga kigambibwa kuba nti yayisiddwa bubi embeera gyali mu sinungi wadde nga avuddeyo n'atugamba tetweraliikirira ajja kubeera nga atereera tumusabire busabizi bambi aterere naye nga kyonna kye kiri quick recovery omuyimbi waffe ate nga mu National Unity Platform maziga merere na biwabo omuvubuka oyo gw'olengera ku screen yo abadde munnanuupulukulwe era nga muwagizi w'ekisinde kya People Power oba tugiyite National Unity Platform omuvubuka oyo bambi afudde olunaku olwaleero era nga abadde awangaalira awo mu ggwanga lya Kata gye yali yagenda okukuba ekyeyo abaana bawangaalira ku TikTok omuvubuka oyo mumanyi bulungi era nga abadde akozesa amannya Rigane 172 nga gakozesa ku mukutu ogwa TikTok abadde musanyusa ku TikTok era nga abadde bambi famous TikToker abaana bawangaalire eyo mubadde mu bumanyi bulungi kitalo nnyo nyini ddala Rigane bambi afudde accident kitalo omwoyo gwa mugenzi agulamuze kisa ate agumya benganda abako n'abemikwano a'udhu billahi minashaitani rajim bismillahir rahmanir rahim assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu nze Haji Kabogoza omusomi weddua ntereza ensonga z'amaka ebyenfuna n'endwadde ezitategeerekeka Haji Kabogoza omusomi weddua nsinganibwa ekitigoma ku lwejjinja bw'obanga otuuse ekitigoma mu town ku stage osobola okuba ku namba z'essimu ezo z'olaba zitambula gwe wenna ali ewala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp ku layini eyo eya MTN obudde bwonna mbeerako bw'obanga otuuse ekitigoma ku stage osobola okulaba aba boda boda ne bakuleeta awaka oba n'okubira ku namba z'essimu ezo nga tuzeeko saidi eno go amazima gamaze ne gavayo onalebo Twaha Kagabo ono mwami twamulaba nga akwata sente obukaddana nga abuzzayo mu paliyamenti era nga agamba mbu speaker Anitaneti Amongo ye yamuwa sente ezo mbu naye tamanyi nsonga lwaki yazimuwa ate nga omukulembeze w'ekibiina kye Robert Chagland Sentamu yabagamba bazzeyo sente y'ensonga lwaki yazizzayo naye ka audio munnange kamukwatiddwa nga ayogera era nga agamba mbu oyo Chagulanyi Sentamu tasobola kukulembera Uganda ife naffenna twakozesa akakisa
ako okusobola okujja mu parliament kubanga hali famasi ata abantu bamuwuliriramu naye nga munnange wotakozesa kakisa ako walito sobola kuyita wo kubanga abantu bako wa NRM era avuddeyo mu ka audio kengenda okubalekera kagambye iye musajja wa NRM wamu ne Mathias Mpuuga bali omwo munnuupu babuzaawoza bannayuganda naye nga bo tebabeerangako bannuupu wuliriza odi yeno woba oyagala okubitegeera okubinyonnyoka obulungi omanye baani ab'enkwe era abali mu National Unity Platform nga bali abulinkwe nakubuzaawoza bannayuganda tusinkane mu video dako babaye mweraba so. I'm going to go to the house. Aha. Mugamba ndo katika nkubulire wano obato olina buyinza. Olina ujakalune wano ujani nsawo za sente nga tuwagira government. Obo wedde. Mugamba yekaga mwana wa muju kati gwe bisigadde weno onye we byobera ku mikolo nooza. Unofunye ebikonde oli mukwetu gawe ka. Mugamba yekaga bwali omulabye ko nga akube emizira. People power yoki labye ko. Nasika. Nanga mwazo wacho mgambi ya chingesha ya mugamba ni wakagabo msaidi ya mugenzi wauti ila kagabo wako watachimba alimu system ya kagabo na wakula ganti ya itaone konvo ize yes nagamba na yu msaidi yoyo chichi uni ya kagabo mugenzi ya mugamba kagabo msaidi ya mugenzi Mugamba kagabe vye mubalira umbi vye kagabe vye kufuza vitegira wanajia jakuja na mkuba ampia mwenye muna tuwala kadi ya mwe ya tenga kadi bajituwala woyo kadi ya kukenda kuzako abu tena nize na kuda mkuna kadi na ikachi zaki mkari kagala kuja na ikate chuchenda kuzi omuchampa nise mita nene nye omugaga terina inza kweshi mbae wafe pangamba jowa jowa jofre lutaya yes Ezira nijikuwa chaanji nzo maudi ni mbana go chaanji jega atiri ya vikuwa labadile mkuzika joo tata wagundi alwa waludi meya abantu nga babu nanti kagabali waa ee kagabali waa kari kagabu kia ina chile chile kimuko vaye na remu wabachi bama nyinti mwana wa waka aha ee ya people power nika tikakuwe ndecho kubidi dokita omuntu atari mbu inza inzo kugula Asasobola. Ati Bobi waini ayinzo kukyekera na gama ati ntwala buyiza. Gola bakisoboke echo. Ekite kiri yo nawe. Ekiri yo abula. Ononyeza ko manyi geno. Ah, oyo kubera mbita bibirungi. Eh. No gatiza ko. Aha, kati yali wonga dala. Yes. Moluma lo kulinyaga dala lya mmujjawo. Eh, atina yayi ne mizanyo gera jayisa. Afuna sente ebweru nyingi. Aisa odiruze wangabye ne Mpuuga ayina obutakkaanya abanda mayanja abandi baba bije kaba oba baba bije kaba bayina matwe bogedda obatakwatagana oyo mufunyo we bagenda mugoba Mpuuga nagawulidde eno ayintula n'abayayi bagenda mugoba oyo aha kakati nno omusajja naye mpulira bagamba ali mu bbanga Alimubanga. Baiva center, side yaba center mu. Eh. Neba Mpuuga. Eh. Na jimebede wonga rumu. Negwe. Zinategedde zo mpira ngumanyi. Nategedde nti ono musajja. Eh. Abayisemu kanana kati boba kazigaye nga boogera byebogera. Yes. Echafe kimaze okuguka. Chaguse da nabamenye danga rumu katitenta mu byadaga basi manya kadi himanya bichini ba Mpuuga babu agenda anyeze nkundi olabika ko gina ye olabika ko gina kubanga ekintu kya nakoze omubanda eh kibate chance ndirira buli omu matayina bo bakitandika
Ejo mizanyo fe tujimanyi ati bagamba te bazifuna oyo yazijjawa naha ogwo mupira goba kubye tebali damu kuzanyira ku bantu munene eroba nsibali mpwe ngoye enje bizunaze nyu mutosi ziti zemba gandi jecho haka tikagabali joli mugamba nze kyemanya bisale bisinga obunji abantu kyoba koledde kibatwala ataka luka wano omuntu ngatakupa government era kyecho kasaga gumiti yetegera nti omuyo enazo na wide speaker nga akweganya ngamba ye ogwo mupira mulamba kati mulamba atakitegedde ya manyi agenda afenga mudongo ah kale bibi muganda kalonda libo kai kai